Spark TV, 21 questions, Evelyn Mike, sexiest voice on the microphone. Kansubire oli bulungi kulikayo gye wakedde okubanga onoonya akasimbi gwe nalina business engero okujjukiza nti Numida yeyekka agenda okutaasa. Numida is your best friend. Nabagamba Numida si fake friend. Ate Numida akubeererawo mu buli ngeri yonna essaawa yonna ne bw'ozukka buzukusi kiro ssaawa 9. Numida ye abeerawo okubanga ate akuwola akasimbi wetaga kintu kimu ndagamu nti yo osobola okubanga downloadinga app yaabwe ekigambo nga kiri ku screen w'okiteeka mu Google Play Store nosobola okubanga ate ofuna akasimbi mu ssaawa 24. Olunaku olwaleero tuline the beautiful wano wendi, by the way, mpulira a different kind of aura. I'm in a different kind of aura. Simanyi ngeri ngina kibanyonyolamu naye nga I'm with the one and only Irene Namubiru. Irene, how are you? I'm fine. How are you? I'm okay. Should I say nkuwulirako obujja? Olwaki? Kubanga you look good. Oh, thank you very Mbera much. onengamba oba buli wenkutulira nengamba nendi kuki oba ngende mu gym. No. Kubanga mbera onengamba you look so amazing. Oh, thank you so much. Well, waliwo olunaku lwe wajja ku Roast and Rhyme. Yeah. And the crowd went crazy. Yeah. How did you feel? That was November 2024? Yes. How did Yeah. you feel? Always like honored, grateful, happy Yes. for the recognition and the love. Mm. I can never take it for granted. I always say it. Mm. It's so beautiful. It's such an enriching moment, you know. Mm. To see all the love, and you see the crowd standing up for you and singing every song word for word is a beautiful thing. Olaba si buli muyimbi nti no, let me say abantu ba generation be bayimba nabo that time nti obakoma at this time tubawa that kind of love. Do you think longevity is about talent or good luck? What do you think it's about? I don't really think it's good luck. I don't think it's good luck. It's talent and consistency, I think, and discipline. And discipline as Because well. and discipline. It depends on how you carry yourself. Because you can have the best voice ever, the best voice in the world, and be very bad mannered. Nobody will come. Yeah. Yeah. Your song Nkuwechi, nja kunyumiza story about it nga tuvudde waneeno. I have a story behind that song. Nkuwechi bw'oluwulirizaamu, do you think it is something that you're pressured to have another song like that, or you think it is you're just evolving from that song munyimba zozoyimba? I probably do not see it the way you see it, and I think I've done many like Nkuwechi, so I don't have any pressure to do another one like Nkuwechi at all. That's just one of the styles that I do. I know those styles. I've done it. I don't need to have another one to impress, but I've done them. So I'm evolving. I'm doing different things, and things you probably haven't had me do. That's what I'm doing. I don't have any pressure at all to do another Nkuwechi. To do another. Did you listen to Nkwagala Nnyo? I know all your old songs. Oh, you know them. So many people think Nkwagala Nnyo is bigger and maybe better than Nkuwechi. So everybody has their own favorite. song. Yeah, a favorite Yes, song. everyone has There are their others you might not know. I don't think you know really my first album. I have a problem with your albums. Okay. Yeah. There's Sembera. Buli omu alina olimba lw'ayagala, by the way. Naye nze ndooza ne muzijja zijja singa ne ku Nkuwechi. Yeah, naye nga sikigendera nti I have to do something better than Nkuwechi. I can do something different and good because I think I believe I have the potential and the talent to do. Do you think you have a favorite song among your songs? Depending on the stories around them, the context. I love all the songs differently because buli emu ina message ndala. Yeah, buli emu ina message yayo. Sijagamba I have a favorite, but I love each song for its message. Yeah. Bwe nkubuzayo oluyimba lumu oludefininga Irene Namubiru, which song would you give me mu nnyimba zo nga lukudefininga wenna your entire life? Tewali. Olina zigatta nyingi nnyo, and my entire life, my songs are not autobiographical. So toyinza gamba nti buli kyenyimbye kinkwatako. No, zirimu ntono nnyo nga 2, 3. So olina gatta n'ogatta. Nofuna one whole big story. Yeah, like a medley that defines Irene, but not a single song, a particular song. Right now, wetubaba kwogera ku bantu abalina
kaŋŋambe abalina right okuwa abaana abato abajja amagezi you're one of them. Abaana abato abajja abali kuyingira music industry bawa amagezi kigwe nga Irene Namubiru? Toyinza no tekitegeeza nti mbaddewo emyaka mingi nkitegeeza nze nina amagezi amangi ag'okuwa abaana abato abajja naye ng'ebintu bingi kati nze bye nayitiramu challenges ze nafuna nga ntandika ne bwe nayiga nsobola obbawa amagundi amagezi ago nsobola obbabuulira kubanga abasinga obungi abamu bayise mu bibi n'ebizito ebisinga ffe bye twayitamu oba nze bye nayitamu naye singa omuntu aba ntuukiridde nsobola okwogera naye singa omuntu ayagala okwogera naye ku kino nekiri nyinza okubaamuko omuzibu wa kufuna kuba bwe ŋŋamba nti wendi buli omu ajja kujja n'atalina kyaŋŋamba siri muzibu wa kufuna naye bwe mbanga nina obudde nga naye omuntu gwa ayagala okumbuuza ndaba kyaliko akitegeera akyagala I can make time for them. Yeah. But honestly, what do you think about the music industry right now? It's good. It's evolving. Ebintu bikyuse. There's new technology. Ate kati waliwo n'ebitiisiza ddala nti tuyinza okuba nga tetukyayimba in a very short time. I mean, in a very short period okuva kati nga tetuyimbira ddala because everything is like computerized. AI. Kugambye. Even before AI, nti omuntu agenda in studio they're good. They come out okay. Naye bwagenda okutuuka okuyimba live nga bizibuko. So music has been so simplified that I feel cheated nze ngaawuliriza. But on the other hand, it's good also to discover new ways of recording and composing. Yeah, naye nga industry bw'oba oyogera ku yaffe yennyini kati wano e Uganda. Yammwe yedde yali enka atayimba tayita. Kyandibadde bwe kikyali atayimba. Yeah, right now ebintu byangumu kubanga nammwe abawuliriza baffe abawuliriza abasinga waliwo abatakyabifaako nti oyimbye ebigambo ki nti oba music ali who composed the music, who are the musicians, abamu bagenda nakyo ekiriwo njagala vibes aabwe eno natuuse nkooye njala genda mazina njala kuzina and that's all. They don't care about the content of your lyrics. Nga muzina buzinyi kwega ebintu byangumu naye n'abaana banyirira balabika bulungi. Maybe that's what we missed before. Okay. Or maybe that was at the time those we did with what we had netuyambala nga bwe twambala naye kati ate kiyiseewo abaana banyiririra ddala nnyo kati edda ffe twarelyinganga nnyo ku talenti zaffe ng'ekuyisaawo which still does naye nga kyekisingira ddala obukulu nga kyekisinga obukulu oba oli mulungi oba olina figa ennungi nga byo bijjanga bonus naye ng'ekisinga obukulu kyabanga kuyimba. By the way bitambulira wamu naye bw'oba nga olina that talent eri extraordinary oluusi babyerabira nti tofaanana bulungi nnyo n'oyimba buyimbi ate waliwo we byetaagisa nga byonna olina okuba nabyo. Kati today abasinga obungi balabikira ddala bulungi naye ate ne beerabira nti you need to put in so much effort mu maloboozi for example. Naye nga kirungi so far kirungi kwegamba ffena tubalansingiraawo tubalansingiraawo. Olina akantu koyogedde n'ogamba mbu abantu tebakyafaayo ku maybe lyrics z'oluyimba bw'obanga maybe owandiika do you feel a bit disappointed nti newe naawandiika bino ndaba abantu tebakyafaayo ku lyrics za nnyimba maybe let me kind of change the way I write, let me not give it so much attention? No, I don't feel that way. Because if I'm writing, I'm really then it would be like, okay, after all, people don't care. They take anything. They consume what's on the market. Kamari gayimba. No, I really sing. I revise. I rethink. Byengendo kuandika. There is always an audience for bintu ebyo ebirungi. Ate ne lwaki bawulirize because byebiriwo. But when you take them back to good music, that's why bajja concerts zamwe never feeling up. Or kangambe kale when you take sigambye nti bad music, but if you take them back to what we used to do before, bajja kujera bajja kuwuliriza. Tekitegeeza nti sticking ate to only what we did before. Naffe tukyusaamuko tugenda tukula tugenda tukyusamu styles oba ne tuzifusing ne styles endala. So kyobawadde kye bawuliriza. And music is not like football where kwegamba
abantu tibastickinga awo ku tiimu emu nefa netewangulwa nemugibeerako music simanyi bulungi kuba football simumanyi naye nkimanyi nti mubeerawo ne mutawangula season naye ne mugibeerako music omuntu omulala ajja kujja ng'alina talent ng'ayimba bulungi nnyo people will shift and listen to that one. It doesn't mean you lose your talent gwe gwe bavuddeko. It doesn't mean you sing badly naye oyinza okuba nga that time they don't appreciate that what you have more than ekize so bw'okomezaawo kye baagala nga bakomawo naye baba tebakudesertinga nga baddamu nga bawuliriza they still love you, you still have your talent but style eyinza okuba ekyuse eddoboozi liyinza okuba likyuse bayinza okuba tebabitegeera you need to convince them, you need to market your music so well n'omanya goals zo bakomawo yeah so bwe tuwandiika kati oba bwe ŋŋamba nti zijja kulemera ku style bwe nti nesigenda na trend nkikola kubanga nkimanyi nti abantu bajja kujja bakiwulirize bajja kujja bawulirize era bajja kujja basiime by the way basiima abantu bategerera ddala music basiima newankwadde nga baagala kye baagala ekirala naye nga basiima bamanya nti yeah this is good. Irene Namubiro olina eddoboozi eddungi wano wenkusangidde nkusanze mu rehearsal nze singa nze ggwe kubanga nejjo olina gy'obadde performing gyekiro gye nakulabye that means you also did rehearsals for that performance kati ate yonna gy'ogenda ewalala era wakoze rehearsal kati tolaba nti nooyimba bulungi nnyo kubanga buli dakiika oba okola rehearsal? Yes nyimba bulungi thank God naye talent the voice is a muscle wano muscle bw'otogifaako you lose it. So you have to rehearse, you have to practice all the time. Ompulira nti soogera bulungi kati because I was tired last night. Olina okufa ku ddoboozi. Olaba footballers, they are very good. Even the best footballer on earth agenda ku training every single day, every morning. So naffe bwe tukola you have to. Kakati waliwo abayiga obuyizi okuyimba nga bw'oyimba mu church nga you're trained to sing. Nga naye nga tali so passionate about music nga jagera ayimbe mu church abo bali different. Waliwo nga you're born with it ng'essaawa yonna obeera oyimba nga that's all you want to do. I don't find it sikiraba nga task ey'amaanyi okuba nti nkola rehearsal nkya because what I want to do is sing. So nja kuyimba nyimbe waliwo bw'otuuka n'okoowa oba n'eddoboozi nerikoowa naye sikiraba mu buzibu n'ekimu because that's what I love. So I don't realize that I'm even working. I'm working, that's what I wake up to do. Kale nennyiriza nenkola ki naye okugenda okwo kurehearsinga that's how bwe mundaba ku stage n'ogamba nange netukuba akalulu. Of course kubanga bwe mmala gajja oba ne siwoominga ddoboozi oba ne siyitamu mu byenkoze it can show. Oba okiraba nti tera atuwadde biki Irene because I'm not an angel, I'm not a machine, I'm not a robot. Sisobola kuyimba perfectly nga sarehasinze nga siwoominze eddoboozi nga si traininga we need it. Yeah. Nze ng'omuntu bwe nkola ekintu ekimu over and over again getting bored. Do you ever get bored of singing? Yeah, of doing the same thing, singing nobanga nowulira nga oba nsooka empumulemu kati abwe ngamba oba nsooka empumulemu nkitegeeza maybe oba nkoze rehearsals nga ziyitiridde nenga akampumulemu but everybody knows tuyina newe there are limits just like you're performing at a concert. You cannot perform for 2 hours straight, 3 hours. Standard is 145 minutes kubanga obala eddoboozi likoowa ba musicians nabo bakoowa so tosobola kikola nnyo bwotyo tuba tumanyi okiwulira muli naye nga tekintamye butami nenga you need to rest. You need to rest. You need to rest, yeah. Kati akukawala osiriseemu yali break. Otegeeza ekyo okuba nti like I've sung for years nemala nensirika. Yeah, it's something, yeah, it's a decision I took naye because of other personal issues. Okay. Yeah. France and Uganda wawulirira emirembe n'ogamba oh my god nga onaamala okunywa ekyokunywa nga nnyo tebadde ekuluma n'ogamba Uganda Mityana. You get that feeling? Yeah. Ng'ogenze mu kyalo? Nnyo. Gemma, yeah. It can never be me. In the village? Yes. Yes. Singa nali sina nnyo bya kukola Kampala bingi nnyo. Singa njagala mbeereri kubanga nze mu kyalo ewaffe baje kumpi nnyo ne Kampala ekuva Mityana paka e Kampala. Nnyumirwa okubeera eyo, you know, there's less pollution, noise pollution. Emmotoka si nnyingi nnyo wayinza okuba enfufu naye emmotoka si nnyingi njagala nnyo okubeera awaka nga oli quiet.
ne bwe bataba quiet naye nga tetuliiko kikomera nga Guantanamo. You know nga ebikomera bibatuuse eri eno mu Kampala tuli mu bikomera n'obeera omwo wekka. Ffe twakula tulaba oli ayitawo omumanyi n'ono ayitawo n'otunula ayitawo n'otunula eriyo nayona. Of course nga security wise we were safe. Naye ne Kampala it's so urbanized gye mbeera nti kwe gatolabako kyalo wadde n'akamu bw'oba okimanyi and you appreciate being in kyalo. So yeah. Ogendayo emirundi emeka mu mwezi? Ng'esatu. Kugenda mu kyalo ng'esatu ng'ena. I don't remember the last time I went to the village. Toinayo nze my best memories growing up oba my happiest moments ziri mu kyalo eyo. So that's my life kwegamba. Ne bwe mbeera France nga mpira ajala kuddako Uganda. Sookera mitya? Si gye nsookera naye kibeeramu mu programs zange nina okugendayo. Yeah. Ebiseera ebyo mwali muyimba. What is that one moment you felt like, yes, Irene, nkikoze? Okuva n'olwo tewadda mabega era nga wali okiwulira naffe twakiwulira. Ku Nkuweeki. Oh, you see why I like Nkuweeki? I know, I understand. Yes. I understand. Nange ndwagala nnyo ndwagalira ddala. But yeah, that's when I really broke through. Nali nayimba dda kale nze nyiza okugamba nti when I Sala was anti sijja kudda mabega, but then I knew that I was loved, that people appreciated what I was doing. That was my very first concert in 1995. Danyo. Naye olwamala ne ngenda kusomera ate I was still in high school. Kati ate wakola concert ngokyali mu ssomero? Yeah, I started singing. Saakera nja ne ntandika butandisi. I was always singing. Like a concert singing for an audience, a paying audience. Bajira bwerere. That was it. It wasn't my own concert. It was the homies, Ragadi and Mese. But I was there too. I had written a song also, Nenkayimba. But there was a queue, empavenyo. Nga sichirabangako in my life. Nga bajja kumpa sente. Nensooka nentya namu. Nga sikyayimba. Nga nyimba ninga ndi mu kutunulira baleeta nga ni sente nzaagala no by the way ezo ze baleeta. I was shocked. I was so overwhelmed. Yeah, that they were giving me money. Yeah. But also the queue, the long queue nga basimbidde ddala si bino nti nga bwe tujja kati bakola bulungi balina discipline ne basimba bulungi ono n'akuba n'atambula n'avaawo. I could not believe it. So then I knew I had something special. I knew there was something special about me. Or it never affected you ngogenze ku ssomero anti oba ofunye kati amalala. And remember when nagikola nga sinagenda Namasagali, but that's the time I also went. I went to Namasagali kati awo nga abantu bandabyeko saafuna malala. But abaana bantizingamu. Yeah, because omanyi nga baga Bamsakata. They used to call me Bamsakata because of the song. And then ngaba bimpita naye nga nina cash wange nga neyambaza because I used to collect money always of tips. Saazijjanga mu kunsasula nnyo mu kuyimba because they would pay us maybe 50,000 things like that. Naye tips nga ziba nyingi. So I collected a lot of money oba nkugambe sente beka at the time muba ne 500,000. That's a lot of money. Yeah. Kakati nengula obugoye nga nina I had some sense of style nga fashion nga nina obuntu bwange. And one thing about Namasagali oba oli mwana wa mugagga oba oli ki mwenna mubeera ku same level bwe mutuuka ku ssomero eyo nga bwe mubeera. But it could show somehow that I had tetwali bagagga but I had my cash and I had things because every Saturday we used to go for Kadanke. We used to call it Kadanke. We used to dance. It came from Namasagali. We used to dance every Saturday and it was compulsory. Everybody had to dance. I had to look good. Kati awo nga ntuuse nga buli omu yawuliddeko ngenda okutuuka nga benavudde nabo e Bugema waliyo I was in Bugema Secondary School nga waliwo abaliyo nga boogera. They knew I was singing naye alwo nga ate nyimba mu school choir. Kati nga bo gye boogererako she sings and I was friends with them. Then ne wabaawo bali oba baavaawa I don't know abeefulanga beba class and you she's local. Oh my God, Bamsakata. Nga bagamba oli local. Yeah, but it didn't put me down at all. It didn't faze me. I sang. Then Father Grimes loved me so much for the talent. Kwegamba nga nina n'amaanyi nga sepankira ku baana naye nga wabayo punishments nga mmanyi tajja kunkola kintu kyonna. By the way ebibakuba abaana byonna teyabinkubako apart from there's a special punishment gye yawanga
That's the only one because I didn't ask for permission. No fuluma. Sa fuluma, but I did something outside of school. A competition, na chimanyako. And that's the only one time where we yampa punishment n'abaana bala. Naye bino nti batwale bakube kapintos nga bakolanga. I never had such. You guys had kapintos? You know kate pintos? Ngempale ekuteno. Ya nti ffe ng'ogenda mu bikini and a bra. Ne bagisika ne bagizo ne bakuba. Babakubiranga mu bikini? Yeah, naye ze tebabinkuba nkosa I would say saabira tebabinkuba. Yes, nga babakuba. Hey. Okay, yeah, ze bakuba mulundi gumu. So I had like oba naina buli mwana yayinanga talent na masagali nga you have that special kwegamba treatment yeah naye ne bali abantizinganga they all became over friends or fans so it didn't really affect me in that way nange ate sepanga I was just a student there nitunyumirwa obulamu in school. Well, yeah, we have an album. yeah. I am ready. Story cherry behind this album this time around because wagambe buli kamuko yimba kabirako ne story around this album. Yeah, I've been releasing songs naye nga sina maanyi nga saagala nnyo nga sina bulungi motivation nga saagala nakuyimbira ddala by the way kwegamba nga n'okulinnya ku stage nga as artists when you go to a concert and watch other people perform chikuwa ekinyegenyege sometimes to go on stage oyimbe nga sikiwulira nako nga sikiwulira. So when I realized I had gotten to that stage I thought I had to do something. I had to work on myself. I had to do something. So I started the work I needed to do, and when I finished it, because I knew if I didn't work on myself or if I didn't work on the issues that I had, I would not sing. Nga sisobola. Bwe nabimaliriza bulungi nnyo and they were out of the way, kati nengamba now I have to start. Because also the one thing, there's something, I wrote a book that I'm going to tell you, you've probably heard about it. Yeah. I wrote it knowing that I was going to lose quite a good number of fans, or that maybe I would never sing again, but I didn't care. My health mattered, my mental health mattered. Ningamba kali kabagende, I've sung, people know me, I can still sing for myself, and the few who want to listen to me. So I never thought I would be back on stage the way I am today. But I prepared my songs. Kati bwe nalabye nga everybody bampite no nedi. Not that they didn't ask me before. Neruli nga siwuliriza saagala kumanya nga sigenda. nga namasimu togakwata. Nga sigakwatirako ddala nga sina kyenziramu. But today, after launching my book, after saying whatever I had to say, nentuula manyi oba nayimba oba siyimbe naye nga si kikulu oba siyimbe because I was ready for it. Naye ate nga demand eriwo n'ensobera. Demand yo okay. Nentandika okuwulira obulamu, nentandika okuwulira my life back. Already nze kasita namala biri nembijjawo bye nali tebyavaawo naye yes nina satisfaction because I got results, the results I wanted nzirina. Kati nengamba I'm finally ready, I can step back on stage. Sigenda kuddayo nga na nyimba ziri half baked oba ngenda kuddayo with full energy nyimbire ddala ng'omuntu waliwo gundi vibe gy'owa nno naawe ng'ogenza okuyimba ng'ogiwulidde n'ogibawa abazze okukulaba. So that's the kind of vibe I used to have before. Now I feel it back. I can sing to myself alone in the house, in the car, in the bathroom, which I never used to do. I mean, which I had stopped doing. Right now I'm ready. I feel good. I can sing. And it shows on me, I believe. Yeah, it does. So that's why I called the album I'm Ready. I'm ready for greater things, and I'm ready for more songs and more performances. So I'm Ready nyimba make. I'm Ready has 8 songs. Do you have like the same writers? Is it? No, they're different writers. We have Dr. Brain on Body. Oh. We have Abempungu on Tulindachi. We have myself. Okay. And Zos, I think it's called Zos BMF on a song called Tombebe. We have Recorder Feelings on Binuma, on I'm Ready, on Binuma, I'm Ready, and Stamina. No, Stammer. And which one else? Amaso by Abempungu still. Sizezo.
then Tochigeza by Summer Soldier. Ooh. Now that song is over 5 years old. The one with Summer Soldier. The one that Summer Soldier wrote. Yeah, because somebody was asking me, how long does it take you, or how long did it take you to compile this album? You write songs or you record them and keep them sometimes. Sometimes it's not the right time. Sometimes it's not the perfect time, best time. Yeah, also the sound of that time. Katinga toyagala nyo ziteekayo. So zimu tudamane tuzimodifying. So Tochigeza is over 5 years old. Then there's which song? Magulu Nyondo. Magulu Nyondo was written by my brother Karim Sava Nsubuga. Magulu Nyondo is for the Kabaka of Buganda. Lwa mazina era nazinye ate nkyeyongerera ddala. Wachenche mudda amazina. Nachenche budde kwa bulijjo ngewula naye nga nkimanyi nga mmanyi nsobola okugazina mangu nnyo. Nga njalamu ka training. Nja kwongera training, nja kwongera ennyimba ezifaananako bwe zityo. Ate nze naye ddala kubanga I love it, nkiwulira muli naye era nali siri ready. Kati ndi ready. Alright, nze waliwo oluyimba lwenjagala onzo onkolereyo oluyimba olulala ng'olwo. Oluyimba lwa Body. Oluyimba lwa Body? Because first of all, it was a shocker. Why? I don't know. I didn't see it coming. Because you're used to me singing Kuwechi, no, not only Kuwechi. Like some other kind. I didn't see Body coming, really. Really? Yes. But that's what I used to do before you ever knew me. Maybe that. Yeah. But now for me it was a shock. And baba ne baba tudemba tuweyoka boda kayimba kala. Abo tujja bukola kwebuli. But on my album, Netombe Bay is in that those style. styles. Yeah. Okay. Yeah. Kale. So anything else? Why was it a shocker? Because to that style? Yes, that's not even the video and I'm like, okay. The video, I don't think there was anything shocking. But to the people who don't know me, from way back, yeah, maybe. Banji, by the way, balowooza kyova olaba nti mbagamba, when people tell me Irene, no, that's not Irene ballads, Irene Kuwechi nkwagala nnyo, no, maybe that's not me, mbagamba bulijjo, that's really not me. Nali nkola bintu birala nnyo oba nga byenjagala birala. But when I did those songs and people loved them here, I kind of got stuck there. Because bwogezaako kuleeta ekiranga bagamba ate nedda ne Magulu Nyondo, so many people think that's not you. No, we didn't expect you to do that, but I used to do that back in school. I do it in my free time oba wensanze ninjaminga n'abantu mbyagala nnyo. But the styles you're asking for, you're going to hear them and more. Yeah. Thank you so much. Anything we've left on the album part? For the album part, yeah, everybody who wants to listen to this album, there's already 3 videos out, but the album is on all streaming platforms. Mugende muzirabe videos ku YouTube, muziwulirize ku Deezer, Spotify, iTunes, zonna. Okay. Jeziri buli platform, Boomplay, Apple Music. Jeziri, muwulirize nnyo chimpamanyi. By the way, I'm very happy and I thank you so much for streaming these songs kubanga abantu baziwuliriza ddala, which I didn't expect. Nga ndooza buli luyimba balwagalirako video naye baziwuliriza kimpadde amaanyi. Ennaku zino mune bawulira ne audio nga tebalabye video. Yeah, which is a great thing. Mbadde nsaba osiibula abalabi ba Spark TV. Abalabi ba Spark TV mbasiibula nga mbagamba nti mbaagala nnyo. Mwebale kuba bawagizi balungi, mwebale kubeerawo ebbanga lyonna. Ate mwebale kuba nti mwali mwashifting oba naye mwakomyewo mwenna. Mwenna mwakomyewo. I love it. Kyenabadde ngamba nti bw'otobaawo na kintu nga basooka bawulirizaako awala. Ne bw'okireeta ng'okikyusiza bwe bakyagadde nga bakomawo mwakomyewo. I love you so much. I love you, my fans, and I love the team behind me. Thank you so very much. I appreciate. All right. Thank you so much. Bane kansubira munyumiddwa nga nange wenyumiddwa. Nayongera okujjukiza downloadinga app ya Numida osobola okubanga ofuna akasimbi oyongere mu business yo, osobola okola amatabi mangi nga Numida ekuwoza akasimbi musaba 2 munye tewotaga balwa ya chairman, tewotaga kusimba line, tewotaga signature, wabula wetaga wetaazi ndaga mutiyo na simu yongera basuka nolako lwalero. I love you guys. Bye bye.